Tuyingire mu Luganda wano ku Nabassa ne Julius Omuvonya gakutuusa mwaka. Nana Hub Mouthwash ly'eddagala ettuufu yennakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Ezenkya y'olunaku lwa leero mwasuze omutyano bannaffe abatuwuliriza eno 89 Nabassa Fama amawulire gali mu bujjuvu ogakusomera nze Julius Omuvonya. Abatuuze abawangalira ku mutalo oguyitibwa Kamigo mu town council y'e Buyengo mu disitulikiti y'Ejjinja na buli kati bakyagenda mu maaso n'okunoonya mutuuze munnaabwe Waisu Afan agamba okuba nti ono yabuziddwawo ne bamutamanya ngamba na guno gujjwa tebanaba kubangayo tebategeera waawo nnyini waali. Kigamba okuba nti ono yabadde ateekateeka okugenda mu nnimiro ne kitaawe kyokka kigamba okuba nti baakanze kulinda nga tebalaba wabula oluvannyuma baazudde nti ono yasobodde okuba nga bw'ati awambibwa ne bamutamanya ngamba era nga tebanaba kubangayo tebamuzuula. Abatuuze okuva ku kyalo kino eky'Ekamigo bali mu bweraliikirivu obutagambika nga ssentebe w'ekyalo kino ayitibwa Kisubi Livingstone abakweziganyizza mu mukono wa Nabassa n'alwoka atubulira nti mu kiseera kino obweraliikirivu bw'amaanyi era okuba kwasookerwako mpaka kwasembayo wetagala n'ekikolo kyalwo teera naffe era okeese naffe.